kati tulina ebintu bye tukola omulembe guno nga byo byadda ate nga tewali afuddeyo kubibagamba nze genda bibagamba omanyi Dani mulwadde n'oyaayaana n'olinnya ne booda banaakutomera n'okutomera otuwa omulambo ogwokubiri we wabangawo embeera etuuse nga nzito kwoli soko kakkane kyova olaba Abaganda balina olugero olugamba nti ow'embaliga tebamubikira ng'ali mu katale olwo olugero lwasinziira ku ekyo ajja genda asambasamba buli butaasa ayiwe emirengo gy'abantu. We have too much katemba people, but that's what we are anyway. Kati nze leero njagala kulaga butya bw'olina okuyiga okukozesa obudde bwo. Otegedde bulungi? Nze mikwano gyange abasinga abamu balowooza ndi sadis ne siina budde. Bw'oŋŋamba nti gundi afudde nkubuuza ebintu bibiri, bamuziika ddi bamuziikawa? Because ebirala siina bw'aba muntu wange nnyo ntandika okutereeza n'okukola akakiiko akagenda okulaba butya bwe tugenda omutuusa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Naye mbu muntu wange mbugundi yafudde bamuziika ddi bamuziikawa? Bwe mbuuza bino bamuziika ddi bamuziikawa, ntunula mu shedyo yange oba nina obudde okutuukayo gye bamuziika. So nentunula mu budde bwange n'okuweereza amabugo, which is better. Afudde, yes. Bwe sijja tekitegeeza nti ajja sigala kungulu. Gwe wamu eyo gy'olaba abantu abamanyi balaba buli kaseera baziikaziika. Tewali budde. Naye ffe abantu ba wansi bagamba nti bamuziika Kiruhura. N'olinnya baasi oba ne mulinnya emmotoka ne mugenda e Kiruhura ne mmalayo ennaku 4. Mune twali tulina omubeererawo. Anna bizibu ebyamutuuseeko nga kitalo. Naye mukwano obwo obudde ezo ennaku 4 gwe abantu bo bagenda kubeerawo batya? Ebirooto byo bigenda kuyimirirawo bitya? Jase mulwadde ali mulago okugulu bakuwanise. Kati muganda wange gwe wogenda n'osula buli kaseera n'osula kaseminti. Omanyi tulina ebintu bye tulowooza eby'ekipumbaavu nti bw'ogenda n'obeererawo omuntu n'osula mu ddwaliro paka lwe bamujja mu ddwaliro nti lwagenda okufa liwinga. That is nonsensical. Bya kisiru. Sigala ku mulamwa kikyokola era okikola otya. Genda yo mulabe musaasire, genda ku mulimu gw'okole. Kati gwe buli wova ku mulimu nga tonnagenda wakayita mutwali batwalire eryenvu, batwalire ennaanansi, batwalire juice, naye nga byokola bisigadde bigenda mu maaso. Emitima gyange oba omutima gwange tegwakaluba, but I know the value of time, I know the value of my dreams and destination. Katwe tutandika obizannyiramu awo twongera kulya budde. Kankusomesa ekisolo kye bayita omuntu ne bw'onoobeera naye mu ddwaliro paka lwavaayo ajja tuuka gw'ofuna obuzibu ate aleme na kubeerawo.